Wano tulaba ow'ekitiibwa Ajati Misa Kabanda, minisita wa Kampala, nga ali mu kuwa bubaka oba nga asoma bubaka obwavudde omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Amasannyalaze gabadde gavuddeko ng'ate ne genereeta ndowooza amafuta gabadde temuli. Ky'ova olaba nti nno mubadde temubiwulira. Naye bannamawulire ky'ova olaba nti nno bamusembereza obuzindaalo okulaba nga basobola okutuusa eddoboozi eri ababadde naye nga tulabye bakwasa ne namwandu baasa ya ssente ng'era bike baddeva wa mukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'obubaka obubadde obw'okusaasira eri famire abukwasiza minisita wa Kampala Ajati Misa Kabanda. Gegawadde amaziika era olumalirizaawo minisita w'amaze okwogera tulabyeko Pastor Wilson Bugembe, tulabyeko Dr. Bosa, tulabyeko abeebitiibwa abangi ababaddeko, mutabani we Tamale, abangi be mumanyi obulungi naye abaddewo nga
Hello, mwana, obadde tunagenda bireke. Obadde tunagenda bireke. Kati jangu wano ku chache buna mwayo nchimi. Ojitegedde. Ku Saint Javira. Jangu nchimi. Thank you.
Thank you.